Omukulembeze w'eggwanga Jenerali Yoweri Kaguta Museveni Buhaburwa atandikidde mu kwebaza muteesiteesi wa mukolo guno Rosemary Senninde kyokka teyeerabidde kwebaza banne bwe baatandikira mu nsiko ne banne abafulo Nassa. Pulezidenti Museveni atandise nakulaganga bwe yagatta eggwanga awatali kusosolamu oba nasoma oba saasoma byalumiriza nti byalimmo mu mirembe egyayita. Previously, the emphasis was on abasoma Boka, but NRM line is the line of the masses, the mass line. Abatasoma n'abasoma. Omukulembeze w'eggwanga ategeezezza nti nga bannayuganda banaatunuulira ebirungi byakoledde eggwanga n'omukululo gwe kale bakuba ettooki mu kuluŋŋamya okw'enjawulo kw'azaakola kwagamba nti kwe kuvuddemu ebibala bino byonna. Atandikidde ku byakwerinda bw'ategeezezza nti mpaawo n'omu kati ku basirikale ba ggwanga alemesa bannansi kukola mirimu gyabwe nga bwe gwali mu biseera biri ebya Pandagaali, emisanvu egy'oluleekereeke n'okutulugunya okw'enjawulo olw'okuba mbu balina emmundu. The idea of security for all, because remember our line is the line of the masses. Now you can check, you will see that we removed the roadblocks of the army. The army used to have roadblocks from where they would extort money from the people. Those were removed. Pulezidenti w'eggwanga yeenyumiriza nnyo ne mu kutumbula ebyobulamu ng'ategeezezza nti bwe yalinnyira ku ntebe endwadde ennyingi kale zaali zisibye olukuunya ku bannayuganda omuli pooliyo, olukusense, kawaali n'ebirwadde ebirala nga kati bifuuse lufumo. Kyagamba nti gabadde maanyi ge ne NRM gy'akulembera. Bagemebwe, immunization for all. As I speak today, there are 14 vaccines which are being given to the people. We started with 6, there are now 14. Pulezidenti Museveni yeenyumiriza nnyo malwaliro agateereddwa okutuuka ku magombolola Gitezi Health Center 3 nga kati kaweefube gwaliko waakulaba nga balwanyisa ate abo abasawo abeenyigidde mu muze ogw'okubba eddagala lya gavumenti. But we need to solve the problem of okubba eddagala malwaliro, okubba stealing the medicine for the curative side. Ekyamazima bingi byayogedde bituukiddwako naye ekyokuwa ebyenjigiriza eby'obwereere eri buli munnayuganda akisimbyeko nnyo essira newankubadde nga kale yennyamidde ate olw'abasomesa abamu abasaba abayizi ensimbi ate nga gavumenti ebasasulira. That bonna basome, education for all has been implemented but not fully. We intend to completely remove school charges in the government schools. Eno ensonga agisimbyeko nnyo erinnyo era kwe kukubiriza banna NRM okwetooloola eggwanga nti okutuukiriza kino balina kale kulwanyisa nnyo enguzi gy'alumiriza nti efumbekeddemu nnyo. And in order to do that, we must get rid of all the corruption in the educational system. The air, the ghosts, the capitation grants, a lot of it is air. The people, it seems the people in the Ministry of Education and the Ministry of Finance have been sending capitation grant for ghosts. Kabwejumbira asiimye bw'asiimiddwa kyokka n'asabawo bonna bannayuganda abatannaba kwettanira enteekateeka za gavumenti kale bakikole nabo okusobola okugabana ku keeki y'eggwanga. And what I would like is to ask those who are still not involved in wealth creation to get involved. Abatanetaba mubona bagagawere mwena get involved so that you are either
in commercial agriculture or emyoga or services. Nasisi w'omuntu abadde ku mukolo okuli ebikonge ebinene okuviira ddala ku mumyuka we Jessica Lupo, Ssaabaminisita Robinah Nabbanja n'abakungu abalala mu kibiina ki NRM. Wano minisita w'ebyemizannyo n'ebyenjigiriza Janet Kataha Museveni yeebazizza nnyo omukulembeze w'eggwanga olw'okutumbula ebyenjigiriza mu ggwanga bwe yaleeta bonna basome owa pulayimale, secondary nga n'owa secondary kale essaawa yonna akubye koodi. That universal education for both primary and secondary education is one of the ways this government has been striving to strengthen the weakest link among our people, to ensure that ignorance can become a thing of the past. Ssaabaminisita Robinah Nabbanja Musafiri ye yeebazizza omukulembeze w'eggwanga ku lw'abawagizi n'abantu bonna. Njagala okusiima ku lw'Abannayuganda bonna, ebintu bye boogedde byonna bituufu. Weebale kukolera ggwanga lyo. Nze abadde naawe emyaka 3 nga ndi prime minister wo, manyi kye kitegeeza okubeera president. Sebo president weebale kukola.